Buterefu oli ku Johnike Media yonna gye musinzira okubanga mutulaba mwebale nnyo mwebale ddala Nze Johnike Uganda olunaku olwaleero nga bulijjo twabasuubiza okubanga tujja kubaleetanga abantu ab'enjawulo olunaku olwaleero mbaleetedde omukulu amanyikiddwa nga Prince Da Sojar muyimbi w'amaanyi nnyo wanene Mbale naddala ekikwatagana n'obuyimba obw'omukwano nze mbirabireeyo ku stage n'oyingira obwalangolawo nanawo yayaana ngamba tumyamu wane wano endongo yagitandika atya gyenvuddewe n'ebimukwatakaata mumanyi oyingira okubanga omuwa amatu omutegeere gwamumanyi oyongera okubanga owuliza omutegeerere ddala tubebaza mwena abasubscribinga kyemukola kyekisinga. Prince Da Sojar nkwaniriza ku show nsaba ombulizeko ku bantu abo tutandike mpolampola. Nebaza nnyo abawagizi baffe mubali kwekomerako mubali kuwagira mubali kuwa support kuba mmwe omuntu w'amaanyi ndayisizza kubo okufuula kino kyetuli era mbebaza bebali kuwagira bebali kutuusa mu ssuubi amannya amatuufu ag'obuzaale nze actually nze Mr. Oude Ibrahim Shaban. Yes. Musajja Swahaba. Musajja Swahaba. Musajja Musiraamu. Yeah man. Shabani ani? Oude Ibrahim Shaban. Wena namanya abiri nerya Ibrahim. Yes. Nerya Ibrahim bade simanyi. Erimanya lya Shaban. Yeah, Ibrahim Shaban. Ni musajja baida ni musajja Muteso. Muteso. Yeah, musajja Muteso. Zalwa Palisa. Kado wange namukosi Jalia. Kazi Musoga. Tata wange Pedesi Shaban. Musajja Muteso. Tata Muteso mama Musoga. Yes. Oh, vera Palisa. Vera Palisa. Ne Palisa ye ekituufu eri Teso eri Budaka. Palisa. Manyanga eri mu bugweri. Palisa eri mix. Nenga mostly yabateso. Nekati wakati mu kibuga. Mwimba gwere. Sena nemanyi Palisa yabagwere. Palisa yabateso. Abagwere Daka Kadama Birinyi ya ninga Palisa mostly yabateso. Ejo sibuka. We mukwano gwena ne Umaru izi kwa naye weyo. Actually ono waba Umaru izi ono waffe. Muli bandiba. Nyo tuba twasoma kusoma limungi mpira Umaru yali mu P6 zene mu P3. Nagenda mu P4 nabera mu P7 nandeka ku P5. Twasoma kusoma limu. Kitegeeza eno mange n'okwesanga eno nga mwayimanya dda. Nabimanya dda twakulira wamu. Naye nga mwasoma mu primary. Yes, twasoma mu primary. Neka mpama kyange era n'omuziki nga mukonakonamu awo oba kyajja mu maaso. Not really, ne Umaru ye yali yakirimu. Tuvaddanga Wandongo. Byangambye sebo musomesa mbu alina mu kusomesa. Musajja musomesa. Somedde wano ku ayo. Era twagende wakeyo ne tuyo omuceere ogw'okumutikira. Nalaba ebifaananyi. Kasoko tuse mbifre ntobana Palisa. Soko tuse mbifre amasomero twasomeramuko nga n'embeera gye wasangako nga tonayingira Mbale. Nze nasomera ku masomo mangi. Ng'obuzibu ali primary nzu baida nanjagala nnyo okulwana. Nga buli taamu nkola omusango ne bangoba. Nga abantu kusoma amasomero primary mbizo kuba nasomera ku masomero agasuka 15 oba 2. Ali mukosita boni. Niye ate wanene obukulu bwatwa buli hambo nnyo simanyi. Naye silent ban. Omwana gwokonako ng'akwerawo. Ogamba okulwana tekyali kizibu kyo. Tekyali kizibu kyange naye kyewunyisa we nakula byonna ne mbivaako. Era saazi mukuba oli nenkoleka bulesi. Naye nga mu kusomero primary nze yali afuga essomero ddala mbawe. Mukulwana. Nsuubira ekyakuyimba ku music wa love kuba kusomero nze nga alina ekitabo kirimu ebigambo bya love kitabo kiramba kati nze nga yenza awandikira abaana letters mwana ajja n'agamba mpandikira leta awandikira nengenda netula mu kitabo nensijjamu kino kino naye kyewunyisa nze nali nti abawala bino ebyokwana ng'owandika oyogedde otaba kati ng'oli ajja nangamba mwala omukumwaka nenjala muwandikira leta ojjukira ebiseera kati nga nze muwandikira nemuwa kama erinnya lye nemutwala oluusi omuntu ajja n'angamba njagala omuwala negenda omungambire kati nze nga ngenda nga nze mukukukwanira tegedda nga ontuma nengenda nemukwanira
naye ng'atega okwekwanya ng'atega okitya naye we ekintu ekyo nakya oba kyalinga mu buto ng'okukwanira omuntu olaba kyangu naye ng'okwekwana ng'owulira otya ng'ogenda n'ogamba omuwala nti gundi akwagala ng'owulira kyangu naye ng'ogambe nti nkwagala ng'akwayo ebitaano ngaawo n'agamba agenda kugwira embada mwezi atamunamba era nga bafunamu obutakkaanya zabeerawo ofuuka kojja n'ogezaako okubanga otawuliza ensonga so kyekyasinga okubanga kikuleeta okubanga ova amasomo okulwana naye nga mupulema abasomera amasomero gameka by the way, mtata wa msaja msilamu wa dini so kanatwale kusomero balita palisa zitu palisa islamic palisa muslims wa wetu etuvao netugenda ku tauhidi etuvao netugenda ku palisa parents etuvao nengenda kada wanu twasinkana ne Umar is wanu nga ndi P4 P3 yenga ali P6 yenga ali P6 yes na P3 ngali P6 kenda agenda omala P7 ganze yes ngoli P4 ganze yes ngena P5 next term kwa tumetolepo debate manyizo akazungu kali kansumbwa muko yeah bakubona lisaboni mbera muki nenga mukirasi mbera wendi nenga munsemira nakati Maurice bagenda esigalawo kubujukira finga tata atwala abana bonna family yonna nga atwala kusoma olimu wasire mwalinga bameka baka mzee babanga musiramu awo ndaba kagurupo k'abaana ina bakazi basatu bali bana naye wadde omu yamanda agera naye bali bana so kati nga abaana tulinga abaana nga 18 kati nga ffenna tukwana natwala kusoma olimu naye nga gwe wali mu bakulu oba wali mu bato ali mu bato Umaru yasoma n'abakulu bange Umaru ye yasoma ne gwenzirako gwaddako tegete yes bali mu class emu gwenzirako gwaddako ali mu class emu acheza mama we yalinga nga wakusa to oba just wali muto yeah kali pisa bino ditulira wa tulira ku sawa palisa highway era we mwali no Maruizi yes we twali naye walikira we yandikawo bama ne bantusa mu P5 ne P6 na P5 bantusa tusomero ddala ne P6 somero ddala then P7 ne komawo era wakati awo Maruizi yakulekera ogwagenda n'osomera ku masomero amalala nera n'omala n'oddawo ne komawo ya ne kola P7 twali ali somero ngala iri singa mu Palisa district singa ye standard yes mzee na kumya wao omalira primary kati awo second oyingira wa secondary nagenda ke mayuge mu Lusonga nabeerayo ko 3 years by the way nimusajja muvubi manya okuvuba mayuge wali emyalo nalebere ku Victoria by the way namala P7 nze wanga tandaba kukola ku secondary so kana ntwala kusoma edini omanyi academically yo academically ya wale swidi ya edini yawo mudeko kamonkoli yes ngobude kamonkoli ngoyitide mugulu lyo olugende Palisa kamonkoli wano mpamanyi erewo genda baba kavule yes ikiki bla bla wala kusomera kale akadini ya tatu wange yantwalawo ne nsome myaka 2 kuba ekyantwazaawo namala P7 okusomera nga ndwanyi nkuli omwana nemwizo omwana wena aizo omwana omwaka nato refugee nyina ntwala kusomera edini nanye ntata bajja kunkuma bulungi nasumayo mwaka mulamba nga sikoma waka ngomaze P7 yes ngamaze P7 nambala kusomera edini nga bakambwe bakuba emigo manyi ebusiramu bakuba emigo kusoma edini ndike emigo banga limukomera alijenze oluwalabu olujuwa bulungi nasoma actually nali soma edini kwa actually kanika P1 P2 P3 nali soma edini nali soma kusomera edini ne omanyi academics je Islam ne nabene bya bulijjo yeah Yeza wasoma nomalo mwaka mulamba wasoma ne malo mwaka mulamba ne bayo ne certificate yange nzikizo kubera imam so
ndi imam koze imam yona abasobola okubanga asaaza okubawulira ekigambo kya katonda ate nabeera bakuyita ayita abantu omuyita mwazini obwo nabo obusomerera kwazina jasogenda just okuyiga ne imam naye asobola okwazina yes just onoye bamujja kunaga yazina just twali kusoma twasomeranga naye nga wabeerawo naye nga lungi omulenzi yalinga asaawe ziweranga kunegera okula nga atandika ekikolo ekyo omuyita mwazini akoola abantu esaawa zikuyise so enavaawo okusomera eryo alina mukodomi wange ali eyo bayitayo kayanja emayuge nantwalayo embeera eyo nensomerayo senior 1 senior 2 senior 3 mayuge nasomera somerayo amaani kumawe waka epalisa ango komawe waka ngova mayuge ngolo oli musinya 2 kalinga ki ekikuziza aja serina linko eyo ojukira ebiseera ebyo siro nga bakatandika okuba nga abavubi bakwiramu abavubi abogera ku nyanja amagye gwe gajjira ku mazzi abakuba emiggo kacheza luli walinga osoma nenga n'okuvuba nasoma weekend soma kati gwe okulaba ngaokusoma kwali kutimyawo omanyi ngaomuntu okola sente nze bayirawo nze anjagala nnyo okusoma nkwagala nnyo ate okuva mu primary kangambe kuva mu primary oba mu P3 mpaka P7 naza kulembera mu English subject ya English ne math yandema totally ate mu secondary nagezagezawo ko actually nafuna ka girlfriend kabi mu math nekanzikirizaako nenkachingapo naye nga English somero kirasi namanga teri ankwatamu kati olwo okomyewo nga olwo bivuddeko ebyokusoma ogamaze mbikoye oba jasi wali okoye bukoye eri nali nkoye eri emigo gyeziri akuba emigo mao mama wange nantwala ebikojja ate ebusoga yes olekojja mpera nalivudde eri ebusoga ate nga nkomye ebusoga kuba mama wange bamuzaala katayo kaliro wansi mpulirayo ngali mu busoga eyo naye ate ekyewunyisa ne mama naye gye bamuzaalira naye ku mazzi naye ku nyanja eyo ngende eyo mukomunikolero sinyafo wange kino sinyafo gikolire ebusoga bali baita bati ati omala sinyafo oweyongerayo oba okomaawo noyiya kubanga taata alina abaana bangi abamu batuse kukira abamu balimu musisi wange omu yali asomera wano nakalokeawo nakaloke islamic center yali asomerawo bakulaga nga babiri nabo nga basomerawo kati taata alina abaana nga bamu tuli musaizeemu taba nabali bali musaizeemu simanyi engeri gyakibalangamu naye nga tuli kusaizeemu bantu nga basatu abali bakisaizeemu bantu nga basatu ate nga bali mu kirasi yemwemu ate twala bana naku namunaana we kati deka nokubali mu primary wadde olitama umaluzi ekyendongo yalinga akiriko mu secondary awo naawe nga kitandika okujja nga waddalu nnyo nga kutungira singa okusanyusa abaana naye nga nze mberawo naye nga ate mukubaana ati okubana kwavanga wawe walinanga busimanyi yakunaawo mukyali ndi short tempered naye okubana sikyalwana nnyo kunaawo ovakomangu naye nange nakiraba kyali kibi kuba nali kusanya abaana nga nkola emisango nze tata alina abaana nga 2 naye nga bali abala ayinza okutwala myezi nga 5 nga tabakubako naye nga nze buli wiiki nkubiwa kati tata ate ekiseera kyasinankwako buli wiiki nina okukubibwa mu ndiga 2 naye nga ate omusanga mbera winti winda tokikiriza nga mpinza okuba n'omusango nagamba nti omwana yagukoze siye naye ate kinebaza katonda nalina emisa ezo naye atali mu muze gwa bukwe nali njagala nnyo okukola nali nsoma naye nga nkola nali nsoma nga nkola okola okwagala nnyo okola nga nkwagala nnyo kati nkya music
omanyi pampu ya mukyalo kwanza lwa mukyalo kati wetugenda ku nnimiro wetukira maama yoma musaira kikata kitagenda okulima munagamba kujja kuva wano paka wali oli ave wano paka wali kati nga nze bannange wayinza okuvayo sawa nga 3 nga mazinezi nembayo sawa nga 5 nga lwaki bira mu kuyimba nima okuva wano paka nga wali ntandika okuyimba by the way David Lutalo is my role model. David Lutalo ali nyimba enyimba za David Lutalo so nane sikwa kuweza kati mama mukusuka yanetagwa naye ngayomba kwa mama yalanjagala nnyo ola okuba nsonga okuba mukulu kati ye kangaye mama atakubangako naye nga muzeeyi yali akugunda kati ekyokuyima nekibeeraawo kati mama lumu obanyimba kiwadi butalo oba manya nga nalwa lutalo yes omanyi mbala lutalo bayita manya manya webityo oba kantu kuseera ebyo oba kantu oluyimba lwafuluma 2013 ebyo nanyimba ezo nezigwaku kati maama lumu omanyi nasooka mukusooka nga mmanyiiza nyate bagenda nga batunalira nebanalampa owaati kale ate nebakyagalirawo oli situbeera nga tusibisi nebagamba tuyimbiremukko nembayimbiramu kati maama lumu nangamba naye gwe mwana wange gwe engeri gyeyagamba okuyimba ndaba wandi ogenda kuyasibasa olwakikugamba oli mu kibiina kyammwe sikukira ngambe kuba buto nensira nga tuli mwana ali kyali mu primary sikukira nanyimanyi mbazaze butale ezo mukibikeewo kati nanga omwana wange wandi ojja kuyasibasa engeri gyoyagalamu okuyimba ate oyimba bulungi kale kigambo ekyasigala ku mutima paka nengamba ninokubeerako muyimba kati okubanga okuyangambe ekyo kanentandikanye nange nga ntandika okuwanika enyimba negegenya bikibiki ebyo bikola ng'oluguse mu secondary ne mu secondary actually mu secondary nali mukusomero nga siyimba sikola ki like nga ninga talina talent yonna naye nga ate nga munaku enkulu ngenda ne okumayiminga nemayiminga enyimba za David Lutalo nali simayiminga nnyo ababeeko bakusebya enyimba ezi nali simayiminga kyatandikawo kati nengamba nokubeera nga David Lutalo kuba mama yangamba engeri yagambye omusajja oyo nawe ojja kubeera ngaoyo naga nawe ojja kubeerako lumunsi pasika kintu ekyo nekinsigalamu nnyo ngamba nyo kirwanyisa tukize mama kyeyangamba katude wali eri ng'omaliza senior 4 kati awakakuyiba ng'otandika nga okafunamuko okuyimba kanisa ejuzi nalina akayimba kenalina wandika akayimba kanga kawuyaako nakawandika nga kyali mu primary yes natuwako akaseera naye keerabira naye nenzukira nalina ekitabo kyange kya laavu nalina wandika nga mimabigeeyo nga ngekunya ebigambo kali natuwako ekiseera nga nakeerabira kamba bwongo kali nengera nekirabo ekibaida nalina kikuma baida up now kyakirina kikyalewako ekitabo ekyo ekyalaavu ekyamu primary nkyakirina paaka kati weneerabya ebiyimba nga nzikamuko okugamba negenda mu kitabo kati omala senior 4 oddawa kikyozaako sisita wange alina edduuka soka nemubeeranga mu dduuka edduuka lyaliwo yali palisa nziwana embale nzigyewo najjawo nga lumu September 2018 yes nga lumu September 2018 era natuuka muno mu Mbale zaali ssaawa 8 actually kyansikiriza okujja wano Embale olaba abaana bano bateeka sikulapu nali hasola nnyo nga njagala nnyo okukola lumu twayita wano twava Soroti tuyita wano wetuki nendawo Embale nenyumira nnyo Embale netugenda netupaakinga wali naba wali ku gundi ekizimbe kiri ngaawo nga ku bayita batyawo yes nga kuawo ekibuga nga nekinsikiriza ekyembale yes olaba kisinga palisa kisinga Soroti gyovudde Mbale singa Soroti mukulaba okwange omanyi byomalaanga Soroti ennungi ate eribadeeso naye sisobola kugenda eribadeeso ekintu ekyokubiri ekyandeeta Embale nina girlfriend namudatinga 2013 2013
netweyagala after twekyaidiswa 2019 kati oyo omuwala bamwita Sharon from 2013 yes to 2019 yes ekyawe kati oyo omuwala lumu twali tukwogera ku simu nangamba neshaba singa oli mbaale oba singa oli kumpi nange nandikulabenga everyday omanyira avuye kito naawe abeeranga eno mbaale yes yali abeera mbaale kemwana nekyo omusoyo omwana ayesanga mukyago yali eri omwana anti we yali wa polisi kati yali ku barracks kati nga edduuka lyaffe naffe lyali kumpi ku barracks kati nga buli agenda ku barracks alina kuyita ku kkubo eriri ku dduuka waffe nga omwana ayitawo bunaku oba yajja kukola ki nemugulira omuyembe muteekera mu fridge oba yali ajja daily ajja olweggulo nga amanyi tumugweggulo ajja kujja agule oba yali agula sukaali oba yali agulanga muceere naye nga ajja buli lweggulo kati twanelagana nga kyali wange lumu baleeta omuyembe nemugulira omuyembe nemuteekera mu fridge kati oyajja okugula ebintu nemwana nemubona omuyembe negamba omuyembe gugenda okulya tandikira awo netwekwana 2013 yeyo twekwana tweyagala naye kyewunyisa oyo omwana lavel yali ajja epalisa buli ku Saturday naye nga asoma ajja epalisa buli ku Saturday kale yali anjagala kati omwana weyaŋŋamba shaba singa oli mbaale singa nkulaba ku lunaku ekintu ekyansikanga munyo okuba nali mwagala nnyo kati twayita wano mu mbaale nga amaze okukiŋŋamba naye kati embaale nja kubeera nani kati twagenda yaŋŋamba nga next month nemugamba njagala kujja mbaale nze najja mu mbaale nga sina wenzize nti nzize kubeera wano oba nzize kubeera wano najja buzzi wajja batuukirawo wenajja jukira taxi yanteeka wali ku Palisa Road yes wali ngoyingira ku main waawe yanteeka awo ntandikirewa natuuka mu buzaali saawa 8 kati nenzikirira olaba awali nga ku bitaala waliwo obuti ogwali beside opposite mosque waliwo obuti ogwali awo waliwo obuti ogwali awo 2018 wanjuzi wano nasanga omuti ogwo gwaliwo nentula awo saawa 8 saawa 9 saawa 10 nga ntudde awo ndikuwala kiddako ngamba antisentya nga ngamba ndi embaale njagala kweyiya kuba maana palisa eyokya kati omwana wamukubirako kasimu kigenda kujjayo namugamba nti ngenda kujjayo olunaku olunaku sirikukira bulungi naye nga was on 1st September 2018 naja nentulaawo kati naye nga sina wenzize nga simanyi ti neumalo nti ali eno ali sikimanyi kati wenatuulaawo nendaba waliko ekipapula bino oba jobs abawandiika ne bateekako enamba zamusi ne batimba nengamba wano omugezi tuka najja nekabaga kange kalimu okwewano walinga kusatu nenkuba ku namba eyo nembagamba oyidde palisa nenjagala mulimu nebangamba jangu enamakwetu jangu mu commission agamba commission mwangamba omanyi commission nebagamba nedda gamba kirira lwakubanza nali shapu nasomanyi ebipande gamba jangu omutawano olabe ku komiroad era natambula ku situ nentukaawo nembuzi wa boda nti omanyi commission boda nangamba 10 boda yangamba 13 zali saawa emu awo 12 emu kugenda okufungerawo naye sinakyakola oba najja nasabaza bitwala ebiri boda nantwala nagenda okola 13 nga tutuse mangu naye nga sinakyakola olete nomusasula tumaze okutaganya memuwa ntuuka ninaba omusajja nanga mukuyidde wanamuyidde palisa nenjagala mulimu basajja bali batunda perfume enkeera nebantwala mu ofisi awe nebandako ebintu byokolamu nenkomayo waka olunaku olwokubiri nebampa omwana nangenda nantraininga kati nga perfume yawe nga perfume emu 15 era gituna 15 nga 15 bagalako 14 gwe mwenyini wesasula otunda perfume 15 kujjako 14 ate tugeze bwogitunda nga akanana nga tusobola kufuna ekyo kikyo nga bo bagamba kitunde 15
bafuna ko lukumu bafuna enkuminya kati 2018 awo nga bizo okutambula okuva mu kikindu kuta kundi kali mu kikindu bo bali basula ku mission nenga ka office kali mu kikindu awo nga ku Kaira ndio wa Kaira complex. yes kati oyinza okutambula okuva awo paka baita batya nakaloke nenga tokunzeko kano jano sanga no sokota muzeli ebintu ebyo. Yes, nga mpizo okutambula kumacha nimanya ndi kumacha njagenda nakaloke ngambule neyo nkera nkusijeno mbeno mugemu ndo omwali ali abeera mugemu kati bolusi ngende ne plana ye mbere ali kadi ngonsula wa akampu yaine nyumba gye bali basula mwe bali abavubuka bali tamu kumukaaga basula wamu nenga ate kyewunyisa musonde sente mwezi gwe munakula mutwalo nzasula nyumba kati samunda mpale satu kwa commissioner mukisaawo mukisaji basabirawo waliwo obuyumba obuli awo bwakisula kati ntamutsa twatwekako tyaneuma bisimanyi kati waliwo mikwano zange nabo batuvira ku kyalo kyekimu wano bwawe wano bwaffe wano wawumavu abasuna kusumulya erimu nembasanga eyo mukikindu balina edduuka kati nga nengamba kati funyamu abantu bemanyi kati ngaolweggulo mbeeraawo wemba amaze okola enyumba zange mbeeraawo kati December wa 20 December wa 2019 awo nalwawo kungakola mu perfume kati waliwo omukazi yajja kuduuka yali agulawo engano galidali duuka lya wholesale nagulawo mukazi muteso kati najja nagamba waliwo omuvubuka abadde ankubira Kyapati naye yagenze so okufunako omuvubuka kazi nali ntuddeawo kati oli nagamba Shabani ko tayina muliro nimogogo anti nga ntunda perfume kumacha kati mukasana nenkomane ntulajasi mukazi nambuzo manyo kumba Kyapati ngamba manyi nga njagala sente yenga wale bikozeko just nali omanyi nali nakulya ku street wafe kati nga mutulawo just natuli ngejwa fumba mu kibikiro era kunda kikomando kati nze just nagamba no ngijina nitagamo omulimu nengamba njabisobola yabiga kati mukazi yangamba ku Saturday kawungezi yes ku Saturday kati ku Sunday nakera mu kikindu alina mukono gwange ala kumba Kyapati nakera awo nitunulire ngejwa kumba mu Kyapati nakulumu nenjiga era nitunulire bayiwa amazwe kati bakanda yes kumache nkera ku Sunday nkera ku Monday nenzija mukazi yali akolera ku mutalo abana b'enkoma simanyi bakyanzijukira naye abaana bajjanga batulya abana b'enkoma abana ba progressive ndaba abwala jukira nalivudde mu kyalo ndaba abaana abalungi abala b'omutawuni abana mutawuni banyirira ovudde mu kyalo yuzi wano 2019 kati awo takusobodde kati awo genda okujjawo no mu mbali n'okutandika haso ezo nga buno obusawo omaze obusoma otandise okuyimba oba byonna byonna obikoledde embali by the way nekintu kinjagala okirya lino amwe nani medical I'll just think about this. Zibadde manyi nti okubira ddala n'empiso kwanza omusanga wanyendero zobi mukazi nga toteekako ettaawo kubamanyi nga bateekako ettaawo nedda jagadde kikiri yalinga so wenatandika okumba Kyapati ono omukazi yali ampa 15 kati bano abayaayi benali mbeera nabo batandika okufuna obujja kuba oli omukazi yali anjagala kumakya ate mbeeyo sawanga yali anjagala sawa 12 ate eno ku mulimu nga mulina ogenda pozi mubeere mu meeting pozi mu team briefing ebiki ebyo ate eno nemba nga likuvaayo naye nga ate nga sina wakusoma kati abayaayi baali basajja babisi bampisamuko bubi ali basajja babududdeyo era ne bangoba mu nyumba zebolaba nasulako waweevu nga ndi mukulu bwe ndi juice wano basajja ne bangoba mu nyumba enengo zinalina ne bazibba mbeera awo olusi osula waweero awo olusi osula musigiri nga sina ngoye wali omwali nga mukuba omwali musulanga bamutembeya perfume era ewavanga omwali omutembeya perfume ng'ogenda okuba ne Kyapati unafuna ogwa Kyapati ogwa perfume nenanga ogwesalako nofunera lumu kanodda munofuna lumu endala oba wasigalira mwene nasooka nembeera awo ne bacomplaininga nga olusi tambalimba
complaining anga kati balaba nga kibasusseko ne bangoba ate si buno bwagundi ku nalifunako omanyi omulemu ga perfume nali ndya akawunga kabitaano olunaku lulamba ekikindu awo abakazi omukikindu bamanyi era buli bwengendawo wali emmere gyebatunda ey'ebitaano kankugamba nze newumaluizi Mawizi naye kyemayi ku interview oli mubuuzaako ekitwakwa mu aso wali akakawunga kabitaano nga Mawizi ali ku ssomero nange mulimu gwenkola gwekutowe kati nga nze abeerawo simbeerawo nambeerawo obadde okyaŋŋamba nti gwe ne Umaluizi mwakuba haso kati Umaluizi ng'ali ku university ali awo campus ku ayo kati Umaluizi twava tutoba Umaluizi n'afuna akaduuka yali atunda engoye agenda ali n'atabbira ebamu oba ku 10 ajja wano ajja wali mu like abantu abasala azijjawo netudda wano olaba omulyango gwingira mu kikindu anakutwanikawo bayayi baffe balina akaduuka awo anakutwanika atunda akasamu kanana mutwalo Umalu yalina abawala baku ayoyo abawala ngera inakula kuminya aita ntukwako akasamu netukola nagulawo akaduuka abeeranga awo nze nga ku Sunday olwo omukazi nali ntundira obupale buno w'abaana ne busokisi awo nintoba nnyo nga baye bali bangu ku nyumba nga nze nsula musigiti mu musigiti awo mu musigiti wano olwo musigiti oguli wano etaba batya omusigiti oguli wano ogenda ku mission ngo wakabranching okuva kikuba wakabranching hapo die Throw road yoni Sorry road ya mimi olaba nga wakabranching out okugenda okay olaba nga tunatuuka ku op olwo musigiti oguli wano omusigiti oguli awo bayita batya nga wakawetyawo awali kiri oba kyaliweya omusigiti oguli awo nga munsula nga ku remand actually ku remand omusigiti oguli awo nzija kanisala nzija nga sala nsigairawo bangalawo nenebaka amakya nenkeera nensala nzija nenfuma Kyapati nentoba nenfuna nensula ntwala zange zaali ena nga nempangisa enyumba olaba ku op Tata Kids opposite babyumba ebiri awo byetaka ebyo awo nalisula napangisa enyumba nga sina mpaliso nga sina just napangisa enyumba nga Yesu oyagala woosula napangisa enyumba nga ndiwe nti mpeddeyo nga sina mpaliso sina ki konna ng'ogenda bugenzi gwenosula musuzi napangisa enyumba ngenda bakyali bange limbalimba muteka ekibokisi nyateekamu biki kumenya kusulako noteeka ebibokisi nesulako kati waliwo omukazi awo yankwata ekisa nako mupaliso kuyamba gwali gwali tegulinako kintu like yali agusulako nga yaguwummuza dda ate guyamba omupaliso nga gwavaako ekisuuka paliso gokka nako paliso ogwo aliko okusulangako nensonda sente nengula ekisuuka ngaekisuuka ekyo ekiro kikozesa ngaekisuuka emisana nekikozesa nga kateni y'omulyango nayitamu haso nyingi naye ate kyewunyisa byonna byenayitamu sakulirako mukadde wange simu sakulirako sisita wange simu era naye balinga okubuuza ng'olwaki tokubira kuba ewaka sinava mu kyalo nga ngamba ngenda mutawuni kuyiya obulamu wange nali ntekasutwapu olaba nabaana tekasutwa batulanga okuyitamu abafe palisi nali ntekasutwapu ng'obikola epalisi eyo omaze okusoma alo ngakanyene mu kibuga actually nali njagala agenda Kampala olwono omuwala angene mbere kalinga omuwala oyo ye kagerigunakajja kate kaliwo nga takwala kyewunyisa oyo omuwala wenajja kusinde bwe nali ntunda ku perfume o lusa okuza 13 nomusindikire 12 asevinge kati tusevinge naye anyongerezeeko lukyuyo actually yali asebezange asevinganga lusene zenfuna asindika ku simu ye ate nga nange nalina esimu olwomukwano asindika ku simu ye kati ekyewunyisa awo natandika okumba Kyapati era nekalwamukawo tina wakusula nga ye mulemba toyagala kuyiwa buyingi eri mukazi emanyi ekyewunyisa bwe yakyawira mu mbeera embi ate nga twali tuvudde wala nnyo bukira ebiseera biri nga nkola mu dduuka lya sisita wange kyansaba muwa bikibikimbuwa musimikira kati wenajja embale era nekalubamu
nafumba chapati ate naye yali takikiriza nti fumba chapati bwe najja kusooka okumumikinga yansanga nifumba chapati amuza kuno munakokola namba kati yajja nasondawo obusente bwange nemutwala mu hoteri sijjukira buto bwe yaliwa oka restaurant kale nga polisi awo ali kape sente wange nali musondezi oba nga musonzi okumala ba wiiki namba omutwala nemugulira ebyokulya muceere kati bampa muceere na bjanjalo eba mu muceere mutoni enyama nekyewunyisa teyasiima tiyabirya ate ngoyidde maze okusasula ate nga toswaga matu muzemere mupesente zange tiyabirya lwakubanga bwanjisa ensonga kiyawo emokubanga kusanze ku mudaala gwa chapati yes yomba mwa kujukira ate awo yali atandise nga takwata musimu kibiki namukubutakanyi nesasula emmere omusali mutwalo kumuba meka kasula emmere ate nga zinandidde mukyenda bujanjalo etuvaawo juga nali short tempered kati twali twakola ka courtship a promised marriage between Sharon and Shaban kibiki kati nga ina one copy nange ina copy emu kati nze copy yange yali tambulira mu wallet kati onako nemwerekera olaba kushero kuba yali asula mugemu olaba kushero eri awo totalo toto bugisu ntegera ngakukambya maje namwerekera paka awo natuukawo nga ndi pissed off ng'anyiziza bikini kati nsobola obusungu bungi naye sikyagala naye najjayo kati mbunyaga mulaga nti nyize nnyo najjayo ka courtship nenkayuzayuzamu nenzijjamu n'empeta ye nenkisuulawo ngamba nti kale genda omwana paka kati tebudanga mukuwuliziganya tuwulizaganya kati oli awo era oyogedde kinene nenyigalwa akantu batadde ku status nogamba nti waliwo oba ngambye bamuwala oba wagambye bamuwala bati nti waliwo omuwala eyankyawa wankuba nali sirina tv mu nju naye kati andabira ku tv gwabadde ogamba manyi waliwo omuntu yagamba buli muntu kyolaba ekintu kyateeka ku status abaawo lwaki aba communicatinga yagala nakuba omulenzi enyumba ye nungi ngakubira ebifaananyi actually olunaku lutwa ekyawe yandaga nanga mulaba enyumba yagala naawe enyumba ye berebeetuki actually simanyi oba mukulaba kuyalabanga kibi nange by that moment nakirabanga kibi naye ate kyansizamu amaanyi neŋamba nange nokulambula bwentyo kiriza wana abakazi bebaagala nkyawa nakuba omusajja omulala nga yinamukusempe ebikiniki nange nentobanyo nenkola jukira esimu yange gyenagula yali siya smart nagimuwaye ye nampa amapeesa ge zinemuwa smart ye nampa amapeesa kati ekyewunyisa bira ebifaananyi yabindagira ku simu yange bwebityo nomwe smartphone gontwalako amapeesa naye ate simunenya kunkyawa kuba akera weyankyawa nawulira bubi manyi omuntu gomulutu naye yakuleeta n'embaale amwagala nnyo kati natuka ekisa nengamba wanzireyo mukyalo naye okusinza ku byandaga nengamba nja kubeera buno oba njasulawa njagala nkole njagala omuwala we yandabeko ali wakabi era ekintu ekyo actually ekintu ekyo kyekimu kyekyangumya nengamba kansigale muno paka naye kati ahoge ogambe madamu nemuwuliziganya waali wabaddeko ensonga yina nti obamuziŋano babiki yoba yekale tagyetanga kugonza bwala tokiretangako naye takiretangako ngaolaba obutakikugamba naye wabawo omuntu abasajja kusoma abakazi omukazi tasobola kwogera naye asooka olina obumanyi ono okusinza kukyakwa nekino ayagala kino yajja nagamba jangu ndabeko kyewunyisa yakyawa nekubadde namkolera keki naye nga tikukyeyagala actually nali nkyalimu ekisala nali manyi ngi gyetuvudde nenga ebyalaku naye sagala always bagamba tokiriza musota gumu okumamiji ebiri oba yakyawa kuli nga sirina sereka kati wano alaba nfunefunyemu okayagala nejuzijuzi wano yansimigiddeko nankolyako challenge nga twasigaza jasityawo kuba yampa okwekirizamu ngamba nina okukola nnyo kati omusajja oyo gwe yali kwewanisaako bakyali bombi sikiwa era sagala kumanya ebibye naye alina omulenzi gwa positinga akyabeera ebugemu abeera ebugemeyo yali ebyomukumwalo tuleke tebitukwatako so mbeera nebeera bwetyo ati oyiriba ova ku chapati ozaako ki oba chapati ogenda ozivaamu ngaotandika okuba omuziki kati awo chapati awo nafuna kyansijawo nokucredit era kucredit najjawo era nakuza omwezi ali abiri
yawe musanvu mwezi gwako yawe musanvu mwezi gwako ya bilioni ogambi ngabe musanvu bakumeka yawe musanvu gokusa usuko bilizo yatandika kwa kunjuka covid batandika nga 17 yes naja ku covid tunaja covid wanzi tikira covid yatandika nga 17 oba muzero yalangirira abaana babaje ku masomero ayo najja nga covid natandika nnyo nenga bitandika okwogerwa yalimu bachina yes period out najiramu kasito yegede omwezi ogwokusatu 2 asinza kwerabira covid awe nagira okrimira alungini kungoze kola yao esieno yao nantula abantu simanye sikyo wano bafite kusikira katonda no wamanya yao ngantula wawerwao ngaza santi sanitizer sanitizer uli ayimbira ngotenga kana kasika kunyi kanga bampe 15 mu nako asili official staff ngiriba ulengo yange nungi sembeza manda oyikuka na yefao mwana nika mtalo kuna mnana mtalo meka abiri wewe paka kutunda wantu sigaba kati akudwalira okulawo ngaki mulimu kyoboka okudwalira kwanza nali manyoli namusawo era nakati kwekinganda simanya bana abantu baba bakimanyi abantu abasingira amanyumba olaba abantu butula omuntu nga afuna ku bank close ampe manager Kwana wale ababere ku radio ngoli ngali ngoli akolanga skali obanga asimula obanga ine bintu akola nenga ngabayinza olezanti presenter naye olaba ngo badde wekute bulungi ne branding banga radio ke byetagamu ebitabo naye ekisinga okukikulu era talent erenzo okwekanga ngo mutaranise nokola ku radio nenga talina napapula olusi nadde nasomanga bukulu oshegeera so omuntu kyangu nnyo obulula bangulya badde akola mu bbanga naye ne babanga aleta kola omulimu gwakola obulungi asobola n'abisoma n'akola ddala so aganze bali manyawo bali manyo olunza kubanga engeri beera smart yo beera okubya amataagi era neyinza nenya omusawo n'omuziki bikwataganirawo kati awujja mu 2 kitegeeza embeera ekyukidde wanene okubiti wajjidde embeera etuusejuzijuzi wano ali bubi nnyo tekyewunyisa nze wakuba mamanga njagala nnyo alina omutima munafu alina pressure so katwe nze nowemugamba nti nimulwadde Most luvannyuma lwa ssaawa ino kusimu oli otya luvannyuma lwa ssaawa kati okumugamba bino byempitamu mbange namugala pressure bino byonna nabiyitamu akyalo kyegendeko nze kanfuulire nena buli musajja bulinzi yena naddala nga wakamu okusoma oba olina obiyitamu fena buli omu abeerako n'esitole ye osebyo paka tojja kubeera ng'okaabira muzeeyi wo oba maamawo abadde akuwa ssente ng'oli ku ssomero kati omaze ate neetera omwana omulenzi oba olina okwetakulira nze natwaka ekisera nga nesisula school fees nsoma nkola nga nesisula school fees talina abaana bangi nga wamu omulaga ati otuma muto munene kwako akwanza kiraza muzeeyi wange omuntu ova mu ssomero nti oyiriba gwe nga gwe kwanza saaberanga awo nti neewerere era muzeeyi wange yampeera paka namala okusoma kati womala okusoma atatandika oyiribe kubanga omaze okusoma ekyanonyemye kati nga gwe naawe bwoyogedde nti wava eri ewamu palisa nogakogera embala omugye era nange kyanize namala okusoma onoonya ku radio okwokola mu Kampala nga tewali ngamakuza experience okitegeera so nemba ndi awo nenfuna chance nga njayina mbala omanye okubanga omuntu obadde Kampala olinaga nti ogenda embali omanye ekitegeeza otegeera nga naawe wanyigalo nogakanyende simanye onyina tandi nange wekyali okujja embali so tokyejjusa ekyo kintu kyonna kibeera kyakuyita obeera wakuyiga n'otandikira awo opportunity nesijja so atudde ku ndongo wali mu December awo biri emeka biri mu December ng'omazeewo emyezi nga 7 awo December awo ndoza oba zalina kuzomeza 3 mulungu December ndoza oba baali batutaddemu kakatonotono 3 mulungu rumalizi yankubira esimu yali wano yali awo kutawa lodge oli wajangu mpelekeko mu studio mu December nangambo yasi jangu mpelekereko atize mu 2020 nali nakamala emyezi kwanza najja September bawo covid yali atutadde mu banjuka baatutamu awo ng'obanga mu 8 awo
Omuyimbi yampulisa nagamba jangu mpelekireko mu studio nga just kumwerekerako jangu just nga kyali wange okukalo. Yes tugenda nagamba tusinkane wano kuli kizimbe kye kiba kitawata Mpologoma ye nagamba jakusinkana ku Mpologoma nayita wano wenti tusinkana ku Mpologoma tugende wa Chess tukaye wa Chess nakola ebye namala kata kayimba kali kinakugamba kawuyo kinawandika edda Kewandika mu primary. Yes. Ogambye ko ina akatabo. Yes. Ningambo nage manyo kuyimba nyala kuyimba. Kana gena yempoza ngisali sabu musawo. Musoka ni mwakudiko sia mtale ebiri. Ko liyimba no mwana nga manyo kuyimba. Ninga naye that was my first time okunya kuma kula ki. Baso kati walo nango mutunze byo kuyimba. Wali omuntu yajjawo nansudiyawo ine eddoboozi kati awula byenkola ku radio awula eddoboozi ddungi awula ne mu studio nebantwaleeyo actually wano nambale tugenda eyo twagenda mu kastudio kaba Papa Lova nonakola kuyamba mwitaani Emma waliwo kastudio kebaali balina eri nga kumukaati wansi eyo tugenda eyo munange muteeka muzirikisi biki Omaluizo ye ani Papa Lova tachimanyi naye yeyanzija mulalo y'okuyimba yangamba biki ebyo era nze sobola kuyimba era kanayo nalinganga katwala naawe walinganga wagenda jasinga ogezesa naye kati oli bwe yakugamba nti ngoyimba bulungi n'oyongeramu kamaanyi naye nze oli yamala mu mazimanyi nange neneetya so irayimba oluyimba olwo Iko mama wange tata wange tukataka kwa Muslimu. Gani mbuza gundi amalo kolo wenga nawe noga kankole. Ngama kankole. Yali ageze kola lwimba ki. Sikira. Nulimbo wali chaliyo talufumyanga na by the way. Imbalo maluzi yakola musudo naku lumu nange telufuma. Wali rubi yaluleka oba. Simanyi nizo yamalo kola nange nenkolo lwali. Walita huyo yawe nasokirako. Kubaze ikisi nenkuwa wanagamba. Naimba bulungi. Era yampulanga sinagamba. Olwo abana bazwa nibawuza kulimba olwo era nga bali kuza mwana naviridde wa. Ndio kitegeza mwana kuyimba. Arobya tukakumama wange wakanda musajja wa muyatandise kuyimba. Nze nayomba binatanga kunywanja ye Nda kunywanja Mukadde wange ono kumufanyisa. Mama wange era anjagala nnyo. Sagala nnyo mwenyezi. Ne muiza akayimba bakayita mama. Waliwo akayimba mama nange manya akamama. Kato kumufanyisa akwira kayimba. Ngamba ulabe ngenda kuyimba nga bitu ebi. Somesa abantu. Sigana kono nikali trust me. Kubanze by the way nakulya mu bana nga banyonjaye binasulanga mu bitupi kasukwapo. Nte kasukwapo abana nga mutu ketambula wera mu kunyanjaye babira mu kunyanjaye. Nte na malo labo omuntu okonedeka kuba kuko. Abakulira mu nga tusula mu nyumba emu. Nze abanga nabano binasulanga mu wano nga nakajambaye. Abo nga banye mingi banyasigala nengansi. Nze nali ku ssomero nga manze ndi mukulembeze nenga ngabo abana nga banywa n'enjaga mu ddoomu. Ninga ne bageza bakimanya nga tebe bataano bo kyegera be bana be mukwana mu omupiira manya abantu abo batyo batu nanga bawo engeri ke bakuyambako ene okoononeka kiba kya muntu sigamba nti wogera mu bantu kyemanya omuntu okoononeka nti gurupu nezimwonoona nga abadde akyali muto otegera omwana tugeze nga omwana mabanga adde alinganga mu P7 n'atandika okulaba bigurupu ebinywa enjaga osobola okwonooneka n'omwana ng'okuze n'oweza emyaka 18 kiba kizibu gurupu okutwala kiba kizibu naddala ate obanga obadde olinamu kabaka gwandi wakulyako mu bamuzeeyi empisa nga zaaliwo kiba kizibu wanze nowengera mu kiraabu almost weekend eba kyali bangu bonna bajuzamu kikowega enze mbera kuno vida nibaseka nibagamba naye gwe golifalaaki naye waliwo emanyi nga basiraamu naye nga ate omuntu banya nate bayimbi mutima gw'omuntu nasuuza mu mwange sigenda kwonooneka so sigamba nti buli abakikola bayonooneka naye mu ndaba yange n'eddiini eyange gyenzikirizamu sigenda kikola kati akayimba koga kwafunye bakaita wuuyo kinasookera ku bakaita wuuyo nzizaako mama yakawulira yabeera musajja actually binabeera eno 19 naddayo 2021 myaka ezo nanga siddayo nga nze mu mutima munda nakyesuubiza nti nyagala kuddayo ewaka
nga buli abaana betubadde nabo ku street nga bantya ba like kambere kyakulabira ku bo kuba twabeeranga ku street awo polisi ngetugoba polisi tukwata n'abaana basiraana nange kakyo nange eri palisa nga mulonda sikulaapu nga bagamba wana abaana basiraana nabo kakyo nange bali bantwale mu katogole bakwaze kintu kimu tunayisinywa bali bali bakola nenga tutambulira wamu tusula wantu wamu kati ngaga bona bayononeka tibalina mugaso biki nga batuvuma kati manye palisa ogyesera nogenda nobakuba endongo kati unaje mbale nengamba palisa nakisubiza mutima gwange njana tobanga ngamba obanja sula wa kwa myaka nekana ino kudayo nkyuse mbere kyakulabira kuli banana era we natayo ule omuyaga so natayo mamwange limusanye omuntu yavayo nga nyambala zidame nyambala biki nadirayo mu gento ate nga kusomero ngomusomesa onkubira wane emigo zo tachiri nentuka wali ngokyanda banezijjamu eza bino ebyokwambala ebigento byavada kwanti okola nyongo yamabigento oba jasitulwa kwanti okola kudwaliro ize juzi wano ize kusomero oba nedwaliro likukyusiza nnyo nnyo ya kuba simanyi katonda watu katonda akola ya katowe naddayo wako naddirayo mama nakayimba actually akayimba ako kekantwaza nnyo mukyalo nakola kumama myaka zona zalimaze nga simanyi kubera akayimba nasanyuka nga nyambadde gento omuntu yava sinako birefu naddayo nga obule mutandisa okujja nabeera musanyufu enkomawo era nze ewaffe ainspire mendegeto era wenzirayo banzikiririzaamu nnyo nga wolaba Bobi Wine we yali nakati Bobi Wine wedda nekyagulanyi wakati olina kyoyigamu awo era nga bali abaana mbagamba nedda kino kyonakwekkirizaamu nakukola nnyo tutanyuma mirimu nze golaba nze nasimulako nakolako awantu nga nsimula Nakubako Kyapati natamuza perfume netundako obupale buno bw'abaana wano mukikindu wano juzi wano natunda obupale mbeerawo lwakuba nali funako kusande nga nfuna mpaluba mukitundu mbeera netunda obupale obwo nkolaki naye nga nali mukulu singa nali mulanda nigambye embeera bweno nentundako amandazi bino bingi sinakola wano mumbali nga nakajjawo naye kyemanyi abantu abasinga bebandaba kati abamu tebanzijukira katonda nzija wala naye ate ankoledde ekyamakulu mu bulamu bwange gyesigenda sawa 10 so naye berawe kaliva akayimba ka maama nzako Nze Laavu akekumu kubakwatayo nnyo ate kali kemwakola ne Martin waiting for you Martin ali muuyanga bagamba oyo muyimbi wakabi mu mbaale siro nga nakajanga ku clinic embeera awo nemwebuuzaako nange njagala kuyimba kityawo kubiki akwene tukwatagana wakuba ebisera ebisinga twali tumitinganye mu musigiti tusala naye tukwatagana amusalya muguno gw'omukikuubo kati lunaku lumu namugamba nga nyo tutwala ku studio kati lunaku lumu naye nga already naye natandika okuyimba naye nga nze nefulanga atamanyi kuyimba nemugamba simanyi gyakuyimba nyalangirizeko omuziki lunaku lumu yakuba esimu nagamba oliwa nagamba omperekereko n'oluyimba lwengenda okola titwagenda tugeza okola oluyimba lwa waiting yangamba mperekeraako amwerekera nakola oluwe ne luggwa kati producer natandika okuba wekintu ate nagamba nebute eno nga anonyi naye ya chorus ya waiting for you nagamba nawe yiya nenjiya era bazanyo katonda simanyi ebigambo byavaawa nenjiya era loluyimba langu lwasooka okuwanika freestyle nga mpanika mu studio nempandika chorus zange zonna nenzituzaamu era mu kuvoicinga tebanga amakonti oba okyambe wano nakusinga bulungi clearly titwaddamu okukosa abasumbwa naye nga naye simanyi music olwo wagenda olukola nga luli walumaze yanga amaze Nze Laavu awo kujukira awo nazaawo okaana bamulugwere awo nezaawo ku mucovid awo owokubiri webatu wena kuba bemunya nenkuba olimba bayita kijja kugwa lwa covid bayita kijja kugwa saba tugume enembeera gye tulimu bannange kijja kugwa mukama waali fetongere sala kijja kugwa nebata kijja kugwa awo kijja kugwa wenayingira ko wano waiting for you nabula mu studio kola
Ndio twagala kulana video naye bakuba kaja neketa mukao ya tena ngamba makina ko yazamu nyamanya ngamba manyo kuyimba munyo kuyimba yako ne mbali ja chikuba ngamba sikwirize aba mukyalo soko chikuba ne mbali ngamba ya soko ekisigamu munyo mutima ne kibula bakola nnyo so hali ya tukiza abantu basubiriramu yala kitukiriza ya Nolimalo nasonga okulaba Nze nakuyitanga ko nyawo ku street nasimanyi nti olina muyimba tanyi gona kulasooka okujja eyo face yo teyali mpya mu maaso gange asooka kujja ku studio nga maaso kane mugeeko oba mwali ne wusiri oba nali nkyazizaa ne wusiri ne Asha Robert lolo Asha Robert yes nina komangawo ne oli melody melody get a reason to fall in love by the nalabye adda alinayo concert yawo mu Valentine's Day wadde concert yana genze n'enyimba ekyemunyisa mwana nave palisa tekankubuulire mu baana nali ntudde nti omwana najjanga obadde kale oba nkankitwala obanga okunyuma kale ngobadde tomusubiramu baali abaana babiri olaba n'avaamu ekirwate kimusubira yali gwe n'oyo oyani oli yadde n'ekivulu Valentine's Day yani melody yeah melody oba akayimba bakayita baani reason yakuyambula ku lumu naddamu nemusangakawo kali mwerutanja nanga walotuni endala walotunyawo endala giyamba bagita mutego actually nza gyadakoza n'okozesa wali abaana abayimba akati wanga nti gyova omalubisi gyava teekakuoyo Legis Beats kubira amakwalisa sasa nakikira Kampala kati abameru nali mbegomba oriza nali mbegomba already ngokimanyi bebe nga bakikuba nani yamaze mu ndo mu myaka minene simanyi waya katikati kuiba simanyi cheza ruhe mu high school wao nali mbegomba na bali na kasudio kawo kali mpalisa mupaka kanize ngamberawo mpulize nge gibayimbamu baida nabakutunga njagala muzika ampulize nge gibayimbamu naye kugamba naye nga akugamba ekyokuyimba kyolwandi kirosabu kyamuyiganye naye simanyi kyakukola ndikuyimba naye nali nkwagala kuba nali mayinga kati bamere nali mbegomba ate nga naisi basembuta nga bebasereko abanene yepalisa sibasembirako naye nga palisa yani akikuba ow'amaanyi enyenyi wamanyi wali bamwita hansomani naye hazo naye tunayekolako naye gena kujja wakati awo ne Asha Robert wawana okadamu webudaka wana nalabye natuni gyakubye erimu amapiano nalabyekaa ku status ye nabaddeko naye wanene mu kino ekifulu kya bibi wanyampitamukko tulina ensonga zaffe takyampitamuko naye nga naye wamaanyi saizi eyo baddawe Asha Robert oyo alina connection z'abaana amangi nnyo Kampala eyo waliwo abaana bagenda nga abakonekitinga eno ewange abamu babeera Kampala actually yaleetako Vairota nga Vairota tanafuuka w'amaanyi manyi naye yafuuse w'amaanyi wano akategereka Vairota kafuuse kamaanyi njo juzi wano nange nikira Vairota ekajja nasirika obuyimba yagera okusirika obuyimba ngaobuyimba bwe olwedde ombadde bumanyi manyi akuba obuyimba bwe kayimba kiyakakasinokwataine oba akayimba awo naye nga bwabaawo nnyo kati obuyimba nabuwuliranga naye nga simanyi ani abuyimba nga bubeera nnyo ku tikitooko agerauza ninga obuyimba nga ninga bumanyi nti yenze bulungi webale bakaita ndi bulungi okitegeera so ndi bulungi katambulanga nnyo naye nga sinamanya ni akayimba so Asha Robert oyo wamugambira
kati omala ndi mulaavu ndi mulaavu yada kugundi kati otamala waiting for you abira mu studio nenkola oluyimba ne with praise valita my angel yaluwandika mu studio nekola kati otakola oluyimba olwo lunyumira nnyo oluiso nemu oluyimba olulala waleeta afya nali njagala kola byaddala okwanza ine enyimba zange naziwandika zijjako bujja nawandika byaddala byaddala wali wamukola dda muwandika jasokera namuwandika dda before nga sinawandika dde mulaavu wali wasooka byaddala naye namuwandika dda byaddala namuwandika biseera bya nayimbiramu wuuyo wandikira byaddala kyengiza abayimbi obeera nowandika ennyimba zo nga ziri ezo kati zesaa zino nenyimba zijjako mukema baida nolimba lunabadde ngenda okuzaako nabadde ngenda kuzaako bifo byaddala naye okusinzira ku season sikolo byaddala kati then nalwo ngenda okuzaako wa x loluyimbidde sharon egwe olwa x era buli gwe bamenya omutima abeereeyo nga ali mugumu olwo lugenze wa sharon sharon yakumenya nnyo omutima nagenda nenkola actually nasooka nenkola ndi mulaavu production nga nfu producer wansi eyo nga production actually kyanzizamu oluyimba olwo manyi nze martin luyimba lwenkola nga sinalufulumya sooka lumulavu nga sinalufulumya nga sinabakuluta sinabagabira muntu yenna kasambijja musijja wendi kusooka marketing nga masooka owulizeeko eza martin alina okutuuka okuwuliriza andi wabaawo omuntu nga ye awulira oluyimba waba omuntu nga tasaana kuyimba naye ng'alina okutuuka music otegeera gye bali abo abantu nga ye kyengeza kugamba nti ng'alina okutu ng'asowuliza bwati naye nga lujja kukola oba telujja kukola naye nga kale nga lusi y'okuyimba tekiza obutamubeera kyangu naye ng'alina okutu namulaga oluyimba oyangamba ani yawandisa oluyimba luno ngamba yansi yaluwandika agamba gano lyrics machuwa nnyo bigambo birungi naye production nkulu oluyimba luno olina sente ludde mu production ennungi okugenda e Kampala kuba yangamba zino lyrics machuwa ngamba nze anaasobola okuwandika lyrics machuwa weena okuyiriba ngamba njagikola Kampala era ne producer naye onamu oluyimba nagamba ani awandika oluyimba luno ngamba nti yensi mukola netuluddamu kiki ekifuula oluyimba okubeera olw'amaanyi lyrics production muyimbi ekisookerwako lyrics ebigambo wandisa otya obusengeze like bipanze otya tegeera kyawali obuzibu nosanga omuntu ng'amanyi okuwandika naye nga tamanyi okuyimba wati wasawa tinosanga omu ng'amanyi okuwandika ate nze yawandikira ennyimba zawe amanyi okuwandika ate manyi okuyimba egobeera n'essoni kubanga aliwo abantu batosanga bashiba tasobola kuwandika luyimba ne babebekulu bamuwandikira okitegeera naye ate bala abaziwandise baziyimba kibeerawo ezikati era biva wakatonda naye abanyi ensonga lwaki era wakuwa byonna wakuleeta omuntu asobola okuwandika n'okuyimba nagenda nenkola ndimulaafu netuluddamu ali bulungi nnyo netutambula waliwo abayimba abapirota abo asindikipoko bonna abakyali bange nga masindaogumba olulungi nomanyi okuwandika ekyewunyisa nti buli omu yagamanga lyrics makiwa ne simanyi wanawandikako oluyimba olwo simanyi ebaidira ndi mulavu lwerukutadde si lwerutukutu si lweruku yazuddewo ekubo nnyo nnyo oluyimba olwakuba abantu bennyini bamanja sho nze sho yabyaddala ebyo sinzi yakyagala nti njagadde tekawo esa abantu bennyini bamanja okyekirina eddoko eyo yangeotegeka sho ntekawo concert ndimula concert naye nze mukuteeka naye manyi ndikuteekawo jasikantugere tukikubemu yaliwo banga mugwa musanvu yaliwo mugamu gwa mukaaga kubanga njukire esho yaliyo nalindi Kampala bwe twawumulamu awo Premier League ngewedde nagendako e Kampala namala bisinga 3 era njukira esho saagijjamu naye ng'ensonga nalindi Kampala oluyimba olwo abantu balwagala nnyo nateekayo sho nali manyi ndikuteekawo jasika sho nekigaziwa kali buno mwaka ogenda twayo kakyakala kuno ndikuteekayo sho yita ndi mulaavu byaddala concert naye gera kwera ndi mulaavu nakujjako mu maaso ndi mulaavu byaddala kuba ndi mulaavu byaddala
luli ndi mulaavu katolina byaddala alobagira ndi mulaavu byaddala kalonadawo otuwa ndi mulaavu byaddala x eddako bagenda giyita olinoonya konsati olinoonya olwo lolina olwo luli kuddako awo olinoonya era buli erina yakumenya omutima kola nnyo oba yakukyawula kuba tulina ssente bwekola nnyo mugambye olinoonya olinoonya x nengeri gyezipangamo enyimba kale nenyimba nga mekawamu nga waziwanika zo nga zivanga nezimutuusa nezerabira naye nga lokadi already ezini production nga zafuna ngaolinda gyositikadde otebuti zitwala nyo ebbanga olaba empandika oluyimba ndiwanyo time kati nga luno lwengeno okusaako luno naluwandika omuwala weyankyawira 2019 yes naye akagundi kange kati wanongeze ngako nyongerako bongezi kubaza buli wentuula wembeeramu free namutamu ku nyimba zange nziyitamu mukantereza zatapapamba kati noluwedde kati kampandika olulala ate zikutomsituma time nempandika kyeze wafunyawo obusungu n'okukwatirawo peni ate nawandika nga sina nakutandika music kati wawandika yakinga tunatandika music waliwo kimanyi nti maaso oliyimba nze nina enyimba nyingi nali nawandika nga nazirabira kati oluyimba olitoba nze nawandikirako omwana oluyimba naluyimba nga nsina kutandika kuyimba oba 2014 yeyo batukyali wakeo olitoba tya tiranga okulubikira nenduyimbako baluyita That's why ndemerangako oh my baby wesunengako wagala nnyo kusingana abako webito mwana yaluyimba naye byamugedda bulungi kati ndi waggulu wakubanga ye yansookawo naye katonda bwati wagira ebintu yakati x yena gyali alinoonya si mubi kati maama abaana yawula atyamugera oyogera nnyo x simulingiza guno gwokusooka nze nayimba ndi mulaavu naye siri mulaavu nze baira nze omuntu ayimba ku kintu kyendabako olaba nze wensanga omukazi n'omusajja nga bali kulwanaawo mu bwongo bwange kijja kuwanika luyimba mba njagala kuwanika ku mbeera eyo era nze ninenyi like nzira kumi nabye nayitamu wankyogere nina olimba walita I am blessed nzira kumi nayitamu na wano wendi nebuza nzaani kubanga bannange nabalekayo mukyalo ate nga mu myaka ng'esatu nanfuse kino kyendi mbeera blessed so nina olimba walita I am blessed lulimu story yenna nga wenajja mbaale naweakolaki walita I am blessed tugenze mu kadongo kamu si kadongo kamu si nnyo naye andi kadongo kamu tuli awulingamuko mu gospel welute andi kadongo kamu omuntu watotola olugendo lwe era mu maaso awo nga mpeereza emyaka 5 jateekawo olugendo lwa Prince Da Sojar concert gyenvudde wa concert yamini gyenvudde wa Prince ekwere tino omukozi bamuyita tenda muyimbi wa kadongo kamu anze sooka nayimba olimba nasoka edakika nga nnamba ng'akyabuuza so n'abaana abatamuti kati bw'ogamba nti ototola gyoyise naye nga otogezegeza nga kadongo kamu so mu byonna kineebaza katonda nti yampa obungi buwandika enyimba kuba nze bwefokasinga nti kwanika oluyimba nawe olumukiza okwanikamu enyimba bbiri olunaku kubanga olaba nze wadde ku mulimu actually baanalirira bayimbira sirabira mu kuyimba nyama nze nsobola okuyimba gobanga onaku nze okuyimba wano waliwo okubiri akunimbuna nga ayagala ntwale mukugana namugamba nti tondeka nga ndeka nkole YouTube nga inakola kuyimba mpeereza omupiira nkole byona byona ebyo kati balekere kati ibe nabina bino so nebibeera webityo nebaza yampatali kyokuwandika ekyo kyomiza mu nyumba zange zonna teri lulimba lebampandikirangako lulimba lebanyambangako toba atereza boka abamukuyimba mufuna sente mayimbi mufuna sente yali tunatandika nnyo neera tujazifuna mubasawo mufuna sente kale nga tumaliriza obuga busembayo ekirungi video already oyineemu naye nga tumaze ekisiibaawo
tena kuza ko video ya finale ya byadala or setting olimba lwa family wa X byadala ojasoka fumye video ko fumye audio ya X video era nayo sibenje jakuba singa kweli neri kuba ndije singa nayikwata nini kijetekera njagala nkwata ekisi kyawukana kukiri kubanze njagala nnyo buli like buli nkula kulekisinga kukinakola wele kulanye research so basuubiza njakula video esinga keri yandi mulawo kuba yali start naye tusi yali nungi yeri nungi yakutanawo serenga me nina budget wano ku simu wala kumtozalinga nsamba mutano naye ate ensamba nazo nkola video makeup balo kuni bambala kuzalima kunetano kitao kongoye sonde zile ya ate ne rapate maji kwa tena wana singa kama ndio damle na pate sana sana ndio baada mfunga meka ndio kufunga hivi kwa hiyo usati ndio pedi kukatafu katafu kuchukua na wamanga na wale wamanga au kolobas cafe then tupata kwa ni magera kone mhoko wala uyapata nao wala uyapili nao wala ukapata au kuika balasi nao wale mko akukatafa abantu bagenda onyo nalabye ne buji nga naye akoleddewo dopo naina kalabye so nebera wewe kale toyanza nnyo tukyalirako obugambo bubusembayo nakityoka kasaba fandi butubere nga tunzika olunaku bamugango ennyonyo nebaza katonda lwakino kyanfudde olwaleero obanga tukabadde katonda mwene ensonga buzane yajja nga sina wansi kwensula nga kadde nawe ensula nabendiisa so abadde katonda so mu byonna kisobola ogamba abantu especially bavuka bannange okola ennyo n'okwekiririzaamu zina balidativu bange abagagga tebuca nekubesimenga wendi njagala nnyo okola ekyange naye nga nali mbalinaye nze olaba nejusi kambe kato nejusi wano basibyeko emirundi ziringa enakwesa naye nga sikwira gakola mama nakati mama nga takimanyi kubansibamukobi nedda jusi wano nomwaka actually period ya guno omwaka guno getulimu ne December bamuteko ali bizibali ko yo malo loboto lokike yani basibako wajja music basibya mukaawo na wano wale bya tumoto nabateko amukoti ebyo nasikigamba mukade wange ndo bangazo naye mbadde nasibimanyi naye by the way era mbadde ngafuza kutomwana otekanye mwana wo ku status y'omutima otokani ekintu ekyo kikino ekizo okukosaamu sikiwa naye manye ensonga lwaki oteekayo mwana omugazi yeta atonda wale tetuli wamu kikola makulu okubanga ntekamutegesinewo omwana lwaki mwagala omwana weyafuna olukuta alina ku speed mukama tubatukitiddemu nange naye njagala nnyo okubeerawo nga nnako omwana era nakyagala nnyo era mamwange jjukira mamwange gombuko omukulu era abaana balinga musaamu kati nze omukulu kati yalinga ngangamba ne mwana wange oyinzalirako mpi nange njagala mbeerekawo osidewo kumuzukulu kati omwana weyafuna olukuta nenyumba antobe kale tutoba naye nazaala omwana era mama ngera mutola omwana yagamba ikisoke yali musajja futi yayombako n'omuzadde omulala akitegeeza wane batuba okusibirira ku yoyo omwana nti wali gwalinga ngaatayagala naye nga kati ane bakusa nolyokodekinga ofuna nkiwabona edda sinalisagala manyi sirebimu omuntu wakulaba ekuba ekikalu wala kulina sente kati omuntu wakusala leero nogamba sirina nagamba kirina kagatudoogina era wansibireyo nakalokeeyo abewa b'omuwala kali nga kyenyo nti bali basinga okwagala sente zirabira mwana baali baagala omutwale baali bakusabaomanyi ebya omuntu waba awadde omutolo era baba basinga okufunamu kakino aliwo ebitunga byo byali naye kasana gwayo kati omwana yakyabeera waabwe omwana yagenda ali Kampala akola kati omwana gwobeera naye omwana yagenda naye
kaje just yogeta nomufuna ko nofuna ko ifana ni. Yes. Wimwe posting abya mabega kuba yagenzo no January. Kade wimwe posting na January siwala. Yange nakudamu kuna December. Leo mwana omwagala nnyo. Kajazi goma enjo ina mwana wonjo omulabira nengo mukazi yetu mukyali era waddemu okwera ngafuna omukazi omusajja mulala. Watembe. Nete kijao nto mwana wewe. Hata kijao. Era nze siwa kufundi wakati wangu. Siwede kufundi wakati. Kuwasa. Okuwasa ino kuwasa. Siwede kumwasa. Aleka sigwa ina ino omwana. Nyama saje ka staff na ifu mwana. Kakira omwana oyo. Nsonge mu postinza. Olaba funga kwa bayimbi. Bwana bwala baji. Mwana mwenyina akwekwanira. Ateka unga at least omuntu. Nwayagala okola wata at least yesaleko. Olaba sagala buchenga mfuse star. Omukazi avya akabisi yanzalamu. Akabisi yanzalamu. N'abisi yanzalamu. Olaba kesala at least. Mwaba yagala kujja ateka embere yako yagala. Bwana. Omukazi maybe ayino ali mufungo. Nenga sile mufungo. Renga just omwana mwagala wagazi wa akuzala mwana sijamu. Baja bagala bana katawala basoka tenzika ngabo yampa no kumwagala ali no kumwagala yampa embeno genchali ngachali mwamanyi okuna ko kwano n'ikirego bo muzadde omulala yenda ninga abakazi bo baali nimube okuma batya kaza okumenye na kwempotolinga ne abamu batwala bubi kwano at the end of the day olaba kuliwo kwano mwala akuwagira no ebya mukwano bino ngo bimanyi nemwechawa akuchawubi akuchaisa ndi mukwano gwe abada akusupporting so kado kuchewala na kumkipinga amachali mwamwe yagala amachali ngoli awo kati zembera chiza be bana bana benda babera bakukolera bu challenge chibaji mu bayibe bayiza atasizo okusinga bwala kimanye ya de ninge je makando Mwiza na musajja w'abakazi. Nina mugaba ngamba mbayi na mama w'abaana. Ina mama w'abaana. Nangamba one awoloni yali manager we yani. Shayan. So chali wenyo. Last born. Maga yali afunye ngana yate nati agenda okulia mwatene yangu yali afunye omusawo. Ayira musawo. Oya mutadde ne. Wale nawo dembo kali tebiti haliwo naye. Simanyi. Engaze ndiwa nasina mukazi kati wetanga nja kwetanga masawa sazi mukyako wakiroto kuba osobola kugoba bintu bibiri kumudu gumu osobola kugoba bakazi okubona ekiroto ekimu ati kigenda kufa ekibadde kiri beta at least kasupengo gekiroto kati obeera otya ng'omusajja mbeerawo ninako girlfriend naye sina mukazi kitegere there's a difference between a girlfriend and a mukazi and their girlfriend have nina girlfriend nina best friend so nina best friend embera wetabuka ngolitayoko kale toyanza nnyo Prince kale baba bali kwango tukyalideko telef kyali ku Johnny Media mwe bali nnyo kubanga madde mutabayina atwade ne Prince Da Sojar nga tunyanyamya mukwano wali tunabanga aliwo kyetaagisiza obaana abeera afulumiza vidiyo obaana abakapya konna guno omukutuze wendi tujja kuba nga tukola ki era tumukomya abeere nga atuwulira byonna so ko tune social media platforms nga tusibule abantu nsaba bagende ku YouTube channel yange basubscribinge nga webeerinda vidiyo kuba vidiyo eri kujja yakabi nnyo yaba kuliko babasokutabinga mu Prince Da Sojar official Gemanya guide ga YouTube then TikTok Prince Da Sojar official Facebook page here Prince Da Sojar music we bit na uli omumene ine chikundi chibina batita Hustle music chicho cyane kirimo abayimbi bameka bade babayimbi babiri ne bafamu kutakanya babiri nanyo ono mwana wali omita Shakira yali mwala yego kati tutachali yali girlfriend wange yomkono byagwa bana yala girlfriend yomkono byagwa
Naye yagenda ali ku ssomero. Naye yagenda tukyali mu ttaki. Kati kyeza kati gwe kirimu eka. Natule mu nze manager. Ninga mu maaso awo nja kwetaaga abaana. Kasi omwana abeera nga ali serious. Manye ensonga lwaki nateekawo Hustler Music. Wangu yes hustle. Nali mu live nga ndi hasola. Bagamba aba hustle actually nze wali omusajja angambako unagule unasobola okula smartphone eyakabi yamutwala asatu actually lazima uzifune simu kizine zajja zino Infinix Smart 5 nagule simu musajja omu yangamba musajja omu yase yangamba oli hasola alina obuteka kujja bya bagaga ni hasola tebantekawo Hustler Music kati wendi bamfuse star esigali Hustler Music abantu bakitegere nti ne hasola shokufoka star nawe fudenga Kenzo yeita kana kambata. Yes, Kenzo. Ye songe eruwa kati wao abega wa hasola. Ye hasola ni njagala ku master. Ategenti ne so gwa mukyalo nafuka wakabi mu kibuga. Waliwo omwana yali aŋŋambye nti yali ayagala omutabani wa DJ ni mwakomawo. Ono yagala yamala n'agenda n'ogenda. N'agenda yayita na Hustler Music n'ayagala smartphone. Nsubira zonda wali kaseera mbeera online. Ndabwera ngo kushinga okukiza abantu kyekigenda maaso kati yayita ina simu kati nga era so hard. Era so hard. Music wakati wa simu funa zi connection kati zisabu ina connection Kampala nenga zinabyo nabifunde ku simu. Era ina ne shows Kampala nenga zinaziconnect ku simu. Katononyo wano list ya fulumano nga bulema muteekako sente ze gwaliko ku list yabo gozito wameka oli akwagala wali otwala basisala babe basooka mitwalo 3 nengamba abantu b'embaali banabe nga muli chipu we mutwa oba oli jasi yali yabatyobola butyobozi simanyi buli omwana aba n'endowooza ye kati gwe tosula kuba wano nojja wano bala nogamba omusoda mutunde sente bwezi nedda omaba nebbeeyi nebbeeyi ye kati nange nabbeeyi yange nansi yomanyi nabbeeyi ye nga yembabugaye era nze kimbeebaza nti tebantekaku Kristo si lwakuba siri wamaanyi ndi wamaanyi naye lwakuba bibi balaba bagenda mu kategori eyo oba mwe bateekako mumate oba mumuli babwereere polisi tukwaliko ababwereere Nabya namukyaza polo nemubuuza nagamba musajja bimanyire ebyo musajja avuga ne mmoloka yange ng'ongambe muni w'amafuta nenga nsaba alina show performinga birthdays baida alinaku kimbesizaawo enaku zino wano mabegako mu January February awo birthday manyi nga nsurprisinga n'abakazi baba just ompe ekirabo oba nongamba erinnya lyo nengentwayo omukazi wo nemuyimbira akayemba nemusurprisinga era kinkoledde nnyo mu kisente mabegaawo oba omuwala guna surprisinga awo abrao omuwala yakabe n'amaziga kubanga abadde nga mpulira bulizi Prince Da Sojar naye nga tamanyi naye nga abadde ayagala music ono kati wenagendayo nemukama ze Prince naye nga mpulidde ekirabo eri boyfriend we nemuyimbira n'akayimba kange aka birthday n'akayimba ka birthday so wina birthday wina omukolo byonna nyimbako kuba enyimba zange zigwa buli list mu category era ziŋŋanyiza alaavu era baseka bampitadde debuta lw'embale kozi wagambye era olomodo wange era mwagaloko nomusala omusayi guno okuva mu ye wali omusinkanyeko ye sinaba naye nafuna connection like ndi mu touch ne producer we yaledi niye wona ogenda okujonga 18 ku Saturday kati okwaragane gundi naye kyemanyi tujja sisingana anyway topapa sinyagala musanga at least nange nako wendi nga nowemulago lyembala agamba omwana alimu omulama nga nja musinkana ndi mugumu nnyo nja musinkana bibaawo naffe obaawo ku muntu nga mu industry nga nawe olabo oyagala omusinkaneko era ng'osa omusinkana naye nga kisaana omusinkane ng'olina ensonga lwaki osa omusinkane kiba kyetaaga omusinkane ng'olina ensonga lwaki okujjako bino nti nkwagala onyumira biki n'ebibafaana ebingi lwakubabuka
kale tweyanza nnyo tweyanzeege mwebale nnyo abasubscribinga abasharinga n'abakomentinga tujja kuddiŋŋana olungi nga mukama katonda ayagadde ene John K Media nze John K Uganda mubeere bulungi. Merhaba.